Atamatonge gwanga lichari kubunkenke eri bananchuka chuka esawo zino nga tuchali ewa mukulu obajjo nga naye bamusuubiza omukechulako omutwe okusinziira ku bigambo byenga agamba nti Muhoozi amunonya ate kyaddaki gye twagwiridde ku page ey'omukulu Fred Lumbuye oba muyite teacher ebbanga eriyise tuzze tunoonya ku teacher afono ate tulabe engeri jatuwamo kumawulire oba auto updating kubigenda maso mu gwanga eriya Uganda na dala mu nsonga ezifa eri munda naye ekyatwewunyisiza kwe kubanga ebbanga ddene liyiseewo teacher tachavayo kubako kyayogera tugeza kumunonya ku masomo ge tugeza kumukubira abantu ab'enjawulo omuli ba map media omuli ba KI mukulembeze abantu bangi bageza kumunonya ninga mwatu Teri amulaba ekintu ekyatuleetedde okutya paka enkya ya leero ate ku mukutu gwe ogwa Lumbuye Broadcasting Service TV mwatu bwe yavuddeyo ate n'atukuba enkikwe ekyasinze okutiisa era omukulu Lumbuye ate mwatu beeyongedde otusa ku pressure gye twaliko emabega kaawo omukulu Okero Oliembwe yatuuka kasanti Lumbuye ali kunyonye bamukomyawo mu ggwanga erya Uganda mu mbeera eyo ate mwatu kigambibwa okuba nti admin ye nga ye obubaka bwe yawandiise yagambye nti yali asazeewo asirike alinde paka ticha lwanaakomawo naye ate kimususseeko entegeera Lumbuye tagendangako mu short holiday nga taga ambye bantu Lumbuye tajanga kuko masimu oba takwesanga kuko ate private network oba tajang oba communication iyo ne ya Lumbuye ebadde tevako naye ate okusinzira ku admin yavude na gamba nti yafunyemo okutya kubanga naye amunonya tamulaba nagamba fena tujukire nti Lumbuye ono state abasajja bamuteeka ko mu simbi muyitirivu abasajja bamunonya buli lucha nagamba nti essaawa zino we tuba tetumanyi jali ekibuzo kiri nti ali ludda wa obulidde ali ludda wa Lumbuye tachadda message z'abantu Lumbuye Teri amanyi uwa jali ekintu kino kituongedde pressure okusinziira ku bigambo bya adimini naffe nga bannankyuka kyuka twebuuza ekibuzo kimu omukulu teacher Lumbuye ali ludda wa PROJOURN media katukomewo.